makumi lomulanga mugoberere amateeka ge bagagamba okukola ate makumi lomulanga mubeere wamu ate makumi lomulanga mwongere okukkiririza mu bunnansi bwammwe akkiririza mu bunnansi bwa wangaala akkiririza mu bunnansi bwe aba amanyi era obunnansi bumuwa okumanya n'okutegeera kubanga bonnansi omuntu anoonya mukumanya n'okutegeera abasajja bonna bakakensa bemulaba mu nsi eno bemuwa ebitiibwa ebitiibwa ebyo mubawa byava mu nsonga yakuba nti bategeera obunnansi bwabwe era ne bategeera obuwangwa bwabwe kigambo kya nnaku nnyo omulembe guno musudde nnyo obunnansi mubwerabidde nnyo ne mutambula n'amadiini agaliwo mu nsi eno.